Kali mbole njogenda maso nokubanga mu subscribing ano kubanga mutugoberera agange nze waso Emmanuel abagenda iweru unkontaktinge kuba kusimyange ex screen yao ngoberere nyale yake mu seze njawulo mje tugiraganye ya documentation zi passport ziganye bichibichi oja kukubira kuyambe ko di processing etambule kakati bivo organic yo musawo mukugu doctor eyo kujanja bibi yabisigaza yabikora yabimala yabinako buyinza era gene omusawo mugambe siri bulungi ajja kujanja bayi namba doctor bila makati yao eredeke chika bivo organics kale ejjo nabale semba gambye nti ngenda kuongera kubayitira ebyafayo si byafayo ngenda kuongera kubayitira embozo z'omwana no god nokuba kakasa nti Godfrey alina family okumanya Godfrey si musajja mwawe muna nsonyiwa bino mbyogerako because jatubeko kyetereza bagamba bwadde eregambo ako nyinilyo it is us to discuss about this. Naba government any mistake yende kole dua singa katuli kutaka. Ngeza ko kujawo kile kifanani nti abalala. Abali jja bali mekusanga nziro ngeno. Omuntu ajjo kutima obuyambi amanyeti ojeba emo kusaba obuyambi. Nyengo manyito ogenda kolera wano kavuyo. Nga Godfrey ya datu leseko. Nafunye senga wa Godfrey. Nangamba yesengawo. Era yanyonyode. Butia Godfrey byaduke waka ye yamulide ebikotagane Godfrey era nangamba tata we jali nangamba Godfrey mwana wa waka yaduke waka ngomuntu baye wagula era amanyageye amatufu ye Mustafa chobora bakigambo kyembizi kyamunyiza nnyo nti omukazi yaragenda mutekisano arangokola ku mbizi naganya ngwa musajja we mbizi nge muisa bubi kube ye Mustafa yenja ibangambi amanyaga matufu era tatawe jali omchala ngambe kale tuli bavu nene tusuna njala omchala ngamba ye tata wa Godfrey muganda ai tata wa Godfrey barugali tata wa Godfrey kitegeza bela sengawe owe kitegera bunyu nanga omwana yaduka budu sibujikwe abanye bikemanyiyo je yadukira ne yatugama ntiwe mukono eroge nokola ngo kulolero moro oba ufuna bunji nyo isono lecho ngeza ako njagala nnyo tukeko mu family ya Godfrey echo njagala nchitukeko njagala nnyo ntukeyo lwachi njagala Godfrey ono abere disciplined si kyalumba ye njagala ntuke mu family ye direct bazadde bende batalinda ga faces zawe ne njagala njogereko nabo kitufu yange mama Godfrey kada chaliyo yamuleka muto yabika yanoba the way she spoke ne yi yangambye bitufu na ngamba family ya Godfrey jeri baya jabe jebali ne family jeri yebo gulana de Kampala na gano kundayo bino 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 silamu ya kajia silamu ke juzi I mean okukuloko kajia kajia loko juzi aloke de mchache waiga which is okay watch take it up on you na ngambo yu lichenda gamba ya bada kulima sono lecho nsaba Edgar ogenda kuzanyira abantu amalowozi agasenga wa Godfrey muulire mumanyi abantu bedilinga nabo obufuna bulungi nyo abamuyinza kugamba nti ate no ndespectinga nyo akasente ke mutolo okuwa abantu abatalina buyambi nti eri abantu abajjango owandwadde eri genuine ninga omulaba he is genuine talina kyalina oli najjango mugungu gumuluma olubuto olumuluma endwadde zimumalawo naye nga talina kyalina wabula natafuna buyambi Naye ate abantu nga ono Godfrey najja n'abeera blessed kuba mukisa gwe ensi n'emwagala n'emukkirizaamu ayina awuza nga ali mukutusiiwalirako oba kitegeera bulungi nnyo so n'olwekyo I'm doing this to alert buli ali ng'omanyi tojja kujja oŋŋambe nti abantu bakuyambe manya nti byogenda okuŋŋamba bigenda 100% bituufu byonna by'onookola mu buvuyo ngo my dear ujja kuba owedde watch together so nolecho Edgar tokotera abantu abamirowozi gano bawulire byemadde mbagamba omwana ono gyazaalibwa ne famire ejeri sengawe ijja bitugambi era natugamba nti amanyi gaba wedde munnyo ku ngeri Godfrey gye yabaswaziza kati bwadde bakyaŋŋamba nti muto mwongere okumanya
tunomwana simu to ainzo kwa ngalika kukundi ya kamu wabia na ina ingo wa mtu waba mwade konsandi nyoku musanji oli ya mwini background kwenye mkwa nungu chito giza yomu kwa abu abade wa mutambuliza mbele yeyo kina nga wacha ankaranya so what pained me was it just so kunuma biyo nchi abade chendu chimu okuni basani fundeyo kwa nabade ngumi na yu kira kumachana usutuka nungama you want ujagalo gende oyone chano one nyera ema kumera je tuli mumba na Uganda wano where by people are not ready to listen abantu balo okuliza side yokubiri abantu baliza side yemu oluza singa tuli ruddawa ese chimuchando mye champisa kubinyo mumera matu ya jude ba blogger abajude futwa na fitina wa Kampala abase watu hilibia ochitegeera olinga bikasera baye tekise kulinda story nchamwe genda kujja maso ga kukube wala singa tuli kusaidiki obufuna mungi nyo so omuntu omwetegefu okusula obulambu okuuze mabenga tatunulinde kigwe bandi boli bwe mide nabo oyo muntu aba mubi nze obusungu wange ko bavudda ndife we work hard to support others zaba abogende ko nayo kusema mali ngono nyabu yambi ne ugabu ne do this oja kuona do this oja kula cheno naba nyumi yako nyume nange you know what I always do for you guys kati omuntu ngo yajja gechimeze kujja kusula nakatono kolina abantu baba babi edika teka ya maroho zaabu ate nja kulondola omvubuko no paka jimu muzali wakanja kutuka ye wiwe nze wasyo malo jiva yako mukama wange kasubira oli bulungi nze ndi bulungi mbadde nyeso nga nze njagala okwogerako naawe ez'omuvubuka eyeeyita Geoffrey nzirabye ku YouTube ndoza nzirabye emirundi mingi mbadde nsaba kwogerako naawe kubanga mumanyi 100% mukama wange mukulu Emma oyo mwana Godfrey mumanyi bulungi nnyo nnyo okusinga wetongedde kubanga ekituufu kiri nti mbeera ssengaawe nedda mukama wange mukulu Emma saagala nfune bubi ndi muwala ndina emyaka 22 Godfrey simumanyi nnyo nti oba nalimbaddeko naye nedda si bwe kiri sibeerangako naye wamu naye brother wange yamuzaala brother wange omukulu twawula bataata yamuzaala kati waliwo yampeereza yesterday linki za Facebook, za YouTube, ni mina nindawa video yezo. Godfrey, ama nyaga matufi ya Mustafa. Linyari na yewa kuwanti ya loku ka. Yabade ya kaloku ka recent, ilite chitukteni obanga guwango. Godfrey, ya kuma mcha kusatu. Era, awira. Godfrey yali abeera buyukwe ne jajjaawe ne basengaabe. Godfrey kenyini nadduka ewaka n'avaawo kale. Naye bamukubira amasimu abagamba ndi mukono ndi mukono bamubuuza okola ki mukono nze ndi ku kyaki bikibiki. Kati bwe bampeereza linki za YouTube ne zijja nendaba ebigambo ebyayogera. Ate ndaba byayogera bya bulimba. Wekitegeera mukama wange. Wakwanti wakwe evyembi evili wanti tata we taina namba ya WhatsApp, taina simu ya WhatsApp. Chizibu nyumu kwa saganya teze siri Uganda. Washitegira. Kato yo, Godfrey vigambo vya bagambia. Siso anabimu ite yo vinyo. Mustafa vigambo vya bagamba, busimanyi mama we yafa. Tata we vikoze vita. Alina abantu be. Alina abantu be. Tata ye wali mulamu. Mama ye wali mulamu. Ate bonna bonna sigama nti basula njala. Kukwagala kwa mwana nga ye okwejjayo ne yeteeka mu eyo embeera. Naye ng'ate famire ye si kyerimu. Simanyi nawanyiza kugamba naye. Ebigambo byonna byazenga akugamba mukwano nsaba omanye nti bya bulimba.
biyabulimba 100%. Tuwa kuweza ni namba zala senga wabali Uganda wa jajabe. Kuzama umana hiki nini yetu wangee chari mana inga tuwa ina buzivu ya de. Nde mkulu Emma kati, nsonga wachi mzee Joli, mbade sagala nyomano yo kuingira mu kamera. Kuwanga ya tunude mu kamera, nasa wubi yambi, chokate na afuna wubi yambi, atu wamazo funa wubi yambi, ati nageza kukole ibidala. Uwachi tegira. Mbade sagala denyo, echinde senga sagala nyo familia yangi, etumbe nyo mu kamera. Kuwanga ajakole nsobi mkwana. Cheka nginga ati tata wa atavi manyavi yingi demu jajawari yingi demu bani wanababi yingi demu. Ama wazi mwosuri ya mwamba wa mnaye zawe ntuke uwe kwa sina chengenda teka mkamira. Madia saavi kume kugodi frika. Gwezo ziko mako. Fwe ntu andiwa atuli bantu wanaku. Nade redutu kakuyo extenti. Gwo mutuno idemia kaje okoti mkuwa wa godi fuwe kankubuze chibuzo. Alingu mtu aina plani ya zima ti mbubwa like kwa mbubia kaje java vubu kaba kola. Zeyi brother wangu wa miaka avidi mungu mu. Dozo wa agenda kuweza mweza avidi mwe vidi. Just sister wa mama wangu ya mzala. Na ya rieka mpala akula ye pangisiza, ye risa, ye nyesa, jufu ye just Bujufri, Godfrey just tayagala bwagazi kukola. Tayagala bwagazi kukola, akunya yagala bintu bya kusabiriza. Kwani rafi nyaba tayagala kukola yandi budena agamba banaye munyambe ntandi kukola nebezewo. Ubushitegera. Niyo nawo mulaba tayina ADA kukola. Shomu emanze chiba denja gala, abade sala kumuwa nti ateyaze mu kamera. Wanga bintu bya tebikwatagana. Ago wamu yalaku tuteko kuntana ya tata wewe ya mama we, wewe ya jajawe. Jiwe ya liyawa gamba, ya liyawa uli, ya kunyumiza hako jemu dewewe leke. Na mkunyumiza hulu unji nyokuwa ngazi, video hizi singa saazi dave. Na wewe kusinga kano kemwayo mbe demunga alikudize audio yewe lakina sinzo kulaba. Nida mkulu ema kachinyo zoku gamaze namba ya mama wani. Namba ya mama wa Mustafa sijirina guke mazima. Kuwanga ya mleka achari mwana mto sijirina. Na ichi manjiri chumutia ajari mwana mto. Ila ni sister wangu mkulu ya ngambi ayogira na yukwanga njogende na yoro ayote mgamba. Nimu mbuza ajati ukwe ita Godfrey. Yeye yeah, just yeye jawa nuna atu gamba uchivichi ya alimukono na yeye alikukawa mikwano kwa wanga tewe kwa atagana. Kati namba ya mama isi jina dini ya mzadewe. Atendo za wamba inosaba olu kusaku wakulu wawansinga kuku wanga sinze yetu wala mkama wangi. Pana hawa mpado olu kusulu jikuwa. Nina jikuwa jina kubuzima. Ok, kati mkulu ima. Yagiza kukume chisugizo shangi nchwa nginda kunonyeza naba ya mama wa Godfrey ya njoji kunonyeza ate nja kulondola umvu mkono paka jima mzari waka nja kutuka ya uyiwa nja wa shangani kakwa kastopi nge